kati n'ebyokwekweka babitadde ebbali. Omukulu Jeno Muhozi Kainerugaba Kyaddaaki avuddeyo n'atandika campaign eza 2026 2031. Ku Prejan Media gwe yonajo sinzira okubanga wekumide kumukutu tugamba subscribinga onyigena akadoso bolo kubanga update zonna ozifuna bulungi nnyo. Yes, amawulire genkuletedde onako lwaleero gege omukulu Muhozi Kainerugaba nga omukulu ono fenna tumanyi nti emabega kaawo babadde balina kye bapushinga naddala ku social media ekya Muhozi Project naye ng'abasinga tebannakitegeera olw'ensonga nti buli omu abadde tasuubira nti Muhozi ayinza okwagala okusikira taata we oba okumuddira mbigere nga pulezidenti w'eggwanga lya Uganda. So mu mbeera eyo abantu abasinga tebakifaako ate naye ng'omuntu nga yagezaako nnyo kyesamba naye ate olunaku olwaleero fenna tumanyi nti waliwo akafubo mu State House wakati wa Muhozi ne inilo waabwe amanyiddwa nga Odrek Rwabwogo olw'ensonga nti bana bakulu bombi buli omu alaga alina obusobozi okubeera pulezidenti w'eggwanga lya Uganda era nga twalabako emabega awo nti waliwo ttiimu ey'enjawulo yavaayo n'esobola okubanga etandika campaigning ya Rwabwogo yaddeyo yavaayo n'agamba nti abo kirabika bamwagaliza entebe naye ng'ate fenna tumanyi nti omukulu oyo alabika ye yali abaseeti tinze okusobola okubanga batandika campaign obanga bateekawo presence yaabwe okulaga nti nabo beetaaga entebe. So mu mbeera eyo n'omukulu Muhozi nga ayita mu magye amagye gavuddeyo agamu ne gasobola okubanga gatandise okubrandinga shirts gatandise okukola posters okulaga nti essaawa yonna go gatunuulidde Muhozi okubeera omukulembeze oba next president 2026 to 2031. So mu mbeera eyo amagye gatandise okutambuza message message ya Muhozi Project mu bantu ab'enjawulo olw'ensonga nti waliwo genomu yavuddeyo n'agamba nti okusinziira ku bikolwa byakoze okusinziira ku busobozi bw'alina balabira ddala nga yayinza osikira Geno Yoweri Tibuhaburwa Museveni okusobola okuba nga yafuuka pulezidenti w'eggwanga lya Uganda. So ebintu bingi bano bonna buli omu alaga amaanyi naye ate okusinziira ku bo beerabidde nti okusalawo kuli mu mikono gy'abantu mpozi ng'ate ekyo bakituteeka ebbali naddala demokrasi gwe basiiba baga mu ggwanga lya Uganda naye nga bannayuganda bonga bo nabo balina se ku nsonga eno balina omuntu waabwe bo nga bo gwe batunuulidde okusobola okubanga gye bayinza okulonda mu 2026 obanga tegunnaba natuuka kubanga ate pressure etandise obudde bukyali naye nga ku Prejan Media byebyo ebimu ku bigenda maaso mu ggwanga. Omukulu Jeno Muhozi Kyaddaaki naye atandise okujjayo enjala okulaga nti ye muntu alina okusikira taata we nti alina okusikira taata we. Anyways, ku Prejan Media tugamba bugambi gwe yonajo sinzira okubanga ku mukutu kw'oli subscribing onyige n'akade osobole okubanga update zonna tozisubwa.